Nambole Stadium. Bagenda testing out this week. Wow. Yeah, it's a compliance test. Praise the Lord. Yeah. Mipiira gigenda kubaawo nga lumu May. Era ffe wano nga lumu May tujja kukerera mu high flyer. Saa 12 ku makya. Ku ssaawa 3 tuyingire service y'okusabira abakozi. Bw'oba olina ky'okozesa okozesa kompyuta okozesa landa ng'omubazi olina ennyondo ng'omuzimbi jangu n'ekikwatibwako tukisabire. Ssaawa ezinawera 7 nga tubamaze nga mugenda. Bwe mugenda gye mugenze mulye mangu emmere okoteeka emitwalo nga 10 mu nsawo. Tugende ku kisaawe Namboole. Anti kiggulwawo. Oyogera byadde. Wednesday nga lumu May. Allah. Kubadde njogera otunuddewo. Anti badde manyi nti oyogera abiri. Kati sente zino zebabawadde zamaze mu wiiki emu yokka. Ez'okukola ki? Bakabawa sente juzi. Omanyi kankubuulire abantu bonna abaavu mu dduniya beemulugunyiza sente z'abannaabwe. Kati gwe va mu class. For only 1 week. Va mu class. Anti neto ogamba sente only 1 week. Baba wa sente bwe kisaawe kiganya okugwa twagala sente bazi bawadde wiiki ewe. Bazijje walala nga bwe bakola bano bwe bazireeta bwe baba bakugambye nti sente zikyabulako tekitegeeza nti emirimu tegyawedde muba temunnasasula kusasula era bwe bamaze okusasula ne babagamba nti kakati tuli compliant sente zizabadde zitannajja ekyo nakyo tukibeereko nedda bannange mulekerawo okusalanga emisango mulabire ku sayidi endala abasajja mubaleke bali ekantu people work mubaleke baliye babadde babikola ekisaawe kyawedde bagezesa kati bagezesa ebintu nga byetaaga gatta mu nnaku 2 zokka naye ng'ate bya sente nyingi kati bagezesa pipes zino zifuwamu amazzi omuntu omanyi guli natural bagezesa myala bagezesa ntebe baddeko ebinanka ne lwaki oluliwa bibadde balaga ebinazi bweru biri bweru ate ebinazi bibeera ki ati kuti gwegenda ku kisaawe nkugambye oli invited otuuka wali kusasula sente zezingira mu kisaawe mpira waliyo 2 nawe ubeerangako surprised bira mu kirasi obeereko surprised promoting abalireseyo tiimu y'ebweru ennene eriwa nekwata Uganda Cranes kabamala okikwatamukko neko kati ddala n'akanyama kewaliridde abagenyi bakakuliire mwe muli mu kuliisa balala kisobole okugenda ku ntimba ennene nga teziriko sente kijja genda ate kigenda kuvaawo ddi ekyo tukyalika ekisenyi ekyo bakikoze batya ekisenyi ekiriwo amangu ago oli ku kisenyi ovudde mu kisaawe kati oli mu kisenyi wansi tuvudde ku kisenyi naga tuliwa nga tebannamanya kukituusa ku mulembe guno tuli badde bakikola batya ebyo babimaze naawe tukulaga bye bayitamu owulidde kazu ekisenyi bakikoze bate ekisenyi ekiriwo akati lwaki bakola biki lwaki kyokka kirungi naye drainage bagikoze bata balina okukola area yonna wulira bagiyita UPDF engineering unit brigade yes engineering brigade kati tewaliyo kitaliyo kutambuza mazzi egyo myala eno siwe the system should not only be the stadium balina okumakinga sure n'emyala yonna amateeka gabogalowoleza ne bayinginiya bwe baluwoleza mu bwayinginiya bwabwe nedda si bonna ojja kwekanga nga baconcentratize ku ekyo kyokka ekyaki ekyo anti gendayo okritikinge nkuyisa olwaleero ogendeyo okritikinge ogambe nti ffe tugenda kujja wano mu mwezi gw'omwenda nga tuza ku inspecting omulundi omunatwala okulaba amazzi ebiyigo biki okulaba emyala gya Nakivubo bagitereze bakati ekyo amazzi ago agase Nakivubo ku tuli Namboole
kyondo lyagagamba tubabadde nemedeko nze gwe nagambye Namboole ababiri bombi babagize dokita ekibutawanyiza ne Namboole nakivubo bamuguddewo tubabadde embuuzi President Museveni tannaggulawo Namboole tugenda kukola kye bayita compliance test fee kati ekibadde ffe nga ffe tufune effiiru y'ekisaawe ate gye mukomye okujja abatono gye kikome tukolera ffe owawulidde gagati beera mu kirasi kinabadde etegeeza oli ku Namboole manyanga nakivubo kakati naye eragenda yonna mugera kubaamu nakivubo nze my problem eri ku president wa FUFA okola statement ekisaawe tekiyita ate nga bakizimbye alaba ate nga yakulira ebyo wagambire tumaye kwogera bannya kasogede president wa FUFA yakola statement wiiki eriye yaggwa n'agamba nti eki kisaawe tebatwebuuzaho nga bazimba ekyo tekiyita kafu tesobola kiyisa kati batugambye yesi ye kafu kati ye president eno Uganda mujikirize nti mulimu kati abaana bamanyi okukola ebintu buli kintu wano kiyita kinayita da hamu bakimuwadde emyaka 49 kutta sente z'abandi 49 ekisaawe kati bakikoze nga kirina capacity okuzanyirwamu emizannyo egi comfortably international games soka oba football ne rugby tugenda kulaba rugby wano gwe mutalabanga Uganda mumanyi nti eri mu ttiimu ezisinga okukola obulungi mu Africa ne mu nsi yonna ku rugby ekakati ne cricket tetubadde bubi simanyi obanga bano bali designed for cricket simanyi naye ekya rugby nekya football ekyo nkakasa ne cricket mwetuli tuzanya cricket bulungi soka yatuyisa obubi banna soka ekibayisa obubi ekizimbe kyonna kifa foundation foundation ya soka wano nfu foundation ya soka nfu tebamanyi gye banoonya baana ffe waffe balinda eruwanga ebuyinjayinja eri abaana basobola okuzanya mu national team ebuyinjayinja bukomansi tukulule era egyebali tugende emazzi naye teri baana bazanyira ku lwazi wali emadda ku lwazi ku mayinja kati oyo omwana okumuleeta wano n'omusamu kakapeti ako akuba abantu golo wano ne bakiwunga buwunzi emipiira tegiriko kugamba nti gundi yagumanye nnyo biri mu technical know-how baleeta mwana wa gundi biki oyina okwagala mu mupiira nti ye bw'obanga olina interest basobola okugyamu ekintu kyo kati kyebava bo abategeera emipiira nakina okonyumirwa emizannyo badda mu local settings ne banoonyeza eyo abaana mu Bungereza mulimu leagues kazite leagues ndowooza championships ez'enjawulo ku levels ez'enjawulo okutandikira ku byalo nga mupiira gwennyini abagula ba 400 wansi mu kyalo kati awo tosobola kubulwayo mwana ne bagenda nga bajja n'abaana bagenda nabo bagijja nabo ettiimu esituka nevaako ku level negenda kweddako nevaako ku level negenda kweddako kutuuka ku point nga kati agenze mu Premier League ezo ttiimu gye ziva katotuuka mu Premier League nga batandika muguwalabuwanana nga mulowooza yatandikidda ne bwaba nga ali ku level eya wansiko ezo zowulira caps ez'enjawulo ze bazannya muli ssente z'otumanyi naye abaana babajja eno wansi kati mulina ttiimu erubaga mulina ttiimu enakawa mulina ttiimu kale lowooza bulowooza Kampala yekka nga city terina ttiimu nze natandika ttiimu ne batandika okulowooza nti njala kwesimba kuba president bwaki obwa FUFA ne balyoka bannafuja ne bankolako ekyo engeri gye bakolamu constitution ya FUFA eraga nti omuntu yenna okujja okwesimbawo ateeka okuba nga alina ttiimu kati buli bwoleeta ekyo kati bakummaki buli woleeta ttiimu anti mbuuza bakummaki bakukuba buli anti bakummaki olina ekisaawe
muzilayisinsi awo mbuuzo waliwo ekisaawe sooka ozanye egitaliko layisinsi mweteeka nnyo mu bintu ate onookola Ffe twasooka tosobola kuvuga- kuzanya na ttiimu y'amaanyi nga tolina za layisinsi sooka abaana bo ozanye buli omu alina ttiimu okufuna zo layisinsi layisinsi ya ttiimu yo Anti ogifuna. yali mu big league yali mu big league kati okyaba nti ffe twagenda okuvuga eggaali nga tusoose googolo anti dokita kyebagenda okugamba kyekyo nti olwokubanga tewali layisinsi ensonga lwaki abaana baffe abazanyira eyo emipiira Teri abalaba. banavaayo batya agati gwe wakola akatiimu kakola bulungi mu kifo ky'okukapika owoza bannemesa batya naye salo lwaki betuwejja naffe wakajja kava mu kyaki kakukyalo kakola kati tandika ku kyaki awo ne tugenda ne tuyingira ekitundu kyaki ne tugenda ekyo mu tekiyinza community. kubeera Kampala temuli muntu abeerera ekintu kyali kyaggulwawo jukira okulabako nali mpiseeko wali ospendinga sente gammeka ku ttiimu buli mwaka si mwaka omwezi nga nsuspendinga obukadde obutaka wansi wa 5. yes naye olaba nti era levo gye kyaliko olaba ne dokita naye akubuuza kibuuzi tulaba nti kyali wansi neno yali mu big anti gye league tugamba waliwo abantu bw'oba oyagala okukola ttiimu yono ng'etegerekeka kati agende emazzi Luwero okwata emiruka egi Mazzi United n'okwata abaana abali emiruka 3 gyokka nobagati mwe muli mwekka emipiira gigino 30 uniform ez'enjawulo sets 10 ebintu byonna bimwetaaga abo nobateekawo nokwata emiruka emirala 3 nokwata emiruka emirala 3 kakati egombolola neye nevaamu ttiimu ezakabi 3 mu ttiimu ez'essatu kamira kamira bwomala kakati n'olyoka atoddiramu ezo ettiimu ezo n'okolamu ettiimu emu olaba nti olina kati ekikopo ekiggombolola mwami kategayo ye chairman LC mwami kategayo owulidde ekintu ekyo dokita kyayogedde atakuwulira kategaya Mazzi LC chairman akiwulidde katutandike zekamira olina kusooka kukola miruka yes nofuna talent mu miruka talent search eri mu miruka bwogimala n'olyoka ojja n'okola ettiimu y'eggombolola kati n'olyoka okwata kikyusa n'alyoka akwatagana naani ne kamira gombolola kati awo practice eri serious bano bwe baddayo eno mu miruka gyabwe ne beekwata ne beekuba endobo zonna ne ziggwa bino ne bivaawo kati amagulu ne gaguma nga balina mitayimbwa ekifo ky'amagulu naye bakyalina obugumbagumba buli awo kati bw'onoovaawo olyoka okola kye bayita academy bano bonna boolaba abalina ebirabe abo abato abo olyoka obatendeke osooka n'oyita nogati abaana bonna bazanyisa kkono mwenna mbaagala wano academy buli mwana amanyi nti ozanya omupiira nozanyisa kkono mbaagala wano nomala okuŋŋanya abaana bo 6 bakkono naye dokita olaba ekyo oyita abaddyo oba wakakitandika bano abali waggulu kufufa ne bakimanya akulengera batandika babulira ettiimu esinga okutiisa kakati mu Uganda Kitala eva Bunyolaawo eva Hoima Kitala etiisa gye tugenda okukwata nga tugenze nga Hoima Kitala naawe eri ku national level era naffe tuli ku national eri ku level Premier League nedda tuli ku national level yawula okwogerera ku national level Bunyolo TV Dream TV tuli ku national level ne bakkiriza bukkiriza okujja okuzannya tulina kunoonya kuzawano zi express zani dokita batekwa kubaayo anti wulira bw'oba okyagala ekyo tusobola okubagwa tubagamba nti tulina obukadde bwaffe bwe buti sponsorship erabiseeko mulinnyo emmotoka mwera kuzannya muzannyo netubatwala ne bakwata Bunyolo Kitala nekwata express oba police yelevu yaabwe bayinza n'okubanga be batopinga kyati ya Premier League kati bali ku levu nkulu nnyo mukitala muyinza okubanga bwe muba omwana omu oba babiri abazanyira mu cranes kiba kyamagero ye politics wamme oyo
nti tiimu esinga okubeera ey'amakulu mu ggwanga abaana baayo tebali mu yaggwanga ate kikwewuunyisa ne baleeta abaana lugati buno babajjeewa nomulagala bakubanga omupiira gwakula ngeri gunyuma nga gutandise neweerabira ne baani abazannya gumala mutunulya uniform owulira nti n'emizannyo girimu kati ya bufuzi. Ekyokubiri nze ndowooza nti toyinza gatta sports na education tebakwatagana bintu birala nnyo naye tebali kimu minisitule eriemu anti kyenkugamba nti nzikiriza bwe ndi lwakubanga gavumenti yeeyagala ensonga lwaki babigatta nga balaba nti to harness talent olina gijja mu masomero nga bagala kukozesa structures z'amasomero eyawandiika concept eyo yes bwatyo bwe yabalabira there needs to be somebody else awandika concept endala eya talent search buli kintu kitandikira mu ssomero yes so tewaliyo kigaana ssomero tukiteeke wansi education kubanga ne bwogera ku economics tubaali twogera economics tutandikira ku university education so tugambe nti buli kintu kigenda ku ssomero education egende mu education anti kati eno erimu abavubuka ate abavubuka abasinga baba bali mu masomero abali organized basobola okunoonya n'obuvubuka ali wansi wa genda minisitule ya genda ewali youth ngeri ekisiizeyo wali kyetwogedde waakiri bwekibanga kyekyo baali balabye kati dokita kyayogera kati bafune academies zo zibeereyo nga zanjawulo oleme kugirabira ku ssomero liri okitegedde n'academy zibeere ekitundu yes nalyo ssomero ono omuvubuka azanyira mu Arsenal gwe bayita Saka yakatula S6 asambira mu Arsenal top player tomanyi Saka ate nze mpagira Arsenal nekyo kyowagira era namwe mulinaki mulimu aba under 15 mulimu under 17 under 19 under 21 bonna mwebali nga bali mu academy gye batoola buli abwezi emyaka egizanya mu national mu league ennene kasitowezi emyaka nga balaba nti osaanira bakoki bwe basalibwaga nti azanye eno naye mbadde nkolaga bulazi nti Saka yakakola yatuuka yate mu Arsenal muzale w'Ebungereza yagira mu academy yava mu academy nga wa myaka 6 kyekyo anti kyenkugambye nti genda emazzi odrowingeyo katiimu akakubeesabeesa oleme kubeerera awo naye ate otandika okusoosinga abaana oyita abaana noga nti njagala abaana bonna abakasuka amayinja nga bakasusa ddyo ate njagala n'abakasuka amayinja nga bakasusa kkono ate njagala abalabisa boterisi erimu ng'alabisa kkono n'omugulu talent bwe batyo baginoonya onoonya physical abilities mu bifo abala gye bataziraba ne disabilities golowooza kati ono oyinza okubitaka musawe n'azanya akweyo weiti eyo disability ennyo dokita nsobola ku bunene kwoli disability byomuliro Majidu yalina wano bajjanga egayazanga okugulu Majidu Musisi yali ennyama yagifumba bulungi n'agijjuza kakati ono binyama biyika mu yisi ejjudde etaga academy tumutwale mu academy